eddembe ly'obuntu era naawe twagala oteekebweko nati nga bakamaabo ate tumanyi ekikijja kutuukira. Kati nzeeyo kutuwa yaffe bwewaawo bannaffe bangi nnyo bakwatibwa nga mumuli ne administrative secretary waffe Madamu Sarah Mukisa, mumuli amyuka akulira abakyala mu NUP Comrade Rwamajuma, mumuli baganda baffe nga Bobby Rush nga Bashabi Adams n'abalala. Toto y'abantu 20 abakwatiddwa. Tegezebwa nti ku makya baganye okubawa bondi era babasindise mu kooti. Kati kyonna kyemusobola okukola mujja kukikola, naye tujja kuba free, tujja bagoba, tujja kufuna eddembe lyaffe, tujja kweyagalira munsi yaffe, ate mujja kubisasulira byonna byonna byemukoze. Bagulunga amategeeza yes, olunaku lwaleero twabadde tulina kubeeramu gwe titwagenzeeyo kuba twabadde tulina okukomawo tuwandike ebbaluwa eyo tugende ku record twogere n'eggwanga bamanye kye tuliko. Olunaku lw'enkya tukeera kuzambala tugenda Parisa. Nationwide tour yaffe egendagenda maaso. Tetulina musango gwe tukola, tetulina tteeka lye tumenya, tetulina kintu kye twonoona. Buli kimu tukikolera mu mateeka kubanga tuli kibiina ekiwandiise mu mateeka. Ekironde ffe tulina n'okuba nga tukulembera eggwanga lino. Museveni is an illegitimate president. He is not the president of Uganda. He is a bandit that took over our country 38 years ago, and every 5 years he organizes sham elections. But even in the 2021 sham elections, we defeated him. So he's illegitimate. However, we are being non-violent and we're doing everything within the law because we know we are on the right side of history, we are on the right side of the law. So we are going to Parisa tomorrow. Thank you very much. I must also add that many people put on military uniforms and you see them. You see them. You've seen many of NRM MPs wearing full military uniforms with pips. You've seen artists dressed in military uniforms. But for us, it's a different story because we are so feared by the regime. Kunsonga ya Bobby Yang, mwena mujjukira nti mu kalulu ka 2021 bakwata abantu baffe bangi nnyo ne babatulugunya ne babasibanga n'abalala bakyali mu kkomera. Tebabatwala mu kooti y'abantu ba bulijjo, babatwala mu kooti y'amagye kubanga babasanga n'enkofiira eringa eyange, babasanga nga bambadde engoye ziringa ezange. Era Bobby Yang bamukutte lwa nkofiira eno n'engoye zifaanana ng'ezange lwakubanga ezize zabadde mmyufu. Ne bagamba bamusanze n'engoye z'amagye. Naye nga mumanyi bulungi nti waliwo abantu abambala engoye z'amagye zennyini ne kubanga bakolera regimu eno bo tebabakwatako. Mubalabye Valeria Nabeba and Mwenda naba artist bangi bambala engoye z'amagye ne babaleka. Naye ffe bajja ne bakwata abantu baffe ne babasiba kubanga bagamba nti bambadde engoye ezifaanana ez'amagye. So okusinziira ku poliisi ya Uganda ono bwe bamusanga balaba w'amagye. Yes, tuli w'amagye naye amagye gaffe si g'abatemu ng'agaba Museveni. Fagaffe gali non-violent. N'engeri gye tutambulamu tubayita nabo foot soldiers. Before long ogwo nagwo gujja kufuuka musango. So ensonga gye bakwatidde Bobby Yang teri mu mateeka n'omulundi n'ogumu. Bagezaako bateeka mu fear, bagezaako bateeka mu kutya, bakifuule kikolobero ky'amaanyi, bakifuule kintu kya bulabe nnyo okwesembereza NUP. Ne tubagamba mulimba. Tugenda mu maaso n'okuwagira Bobby Yang kubanga talina musango gwe yazizza. Nammwe mwenna okwambala ovulo ng'eyaffe ogwo si musango. Temuliza bano gavumenti ya Museveni n'abo beesasula abeekweka muffe abajja ne bavumirira ovulo zaffe kubanga bazitya. Mwongere okwambala bwe nti ffe twekalakaasa mu sitayiro za njawulo. Twekalakasa nga tuyita mu nnyimba ky'obola ennyimba zaffe baziwera. Twekalakasa nga tuyita mu nnyambala ky'obola n'ennyambala zaffe baziwera. Bajja na kutuuka okwagala okukyusa engeri gye tutambula oba engeri gye tusalamu enviri zaffe. Mwalaba bulungi nnyo omu ku baali bakansala baffe e Masaka ng'ayambala nga Bobby Yang ejjini bwe yambala n'agenda n'ayimirira mu maaso ga dictator Museveni. Bamukola ki? Bamukwata. Mulaba nti uniform zaffe zennyini ze batubbako oba ze batuwambako wano e Kamotya ne ze baawamba
ku bantu baffe abakola naffe. Zennyini ze bawa abantu ne baba planting ngawo ne bagamba ffe tuli ba NUP naye tuwagira Museveni. Abo babeera baffe naye nga babambaza uniform zaffe. Naye ne kansala gwe baagula e Masaka yeyambala full attire eya people power n'agenda n'ayimirira amaaso ga Museveni. Abaffe awo mwali muziri amaaso, awo mwali temulaba. So ebyo na Bobi Yanga byonna njagala kubeera polite naye ekigambo ekituufu nandigambye nti bya kisiru era talina musango era tuyimiridde naye era tujagenda maaso nga twambala engoye zaffe kubanga tetumenya amateeka. In 2021 so many of our comrades were arrested. Many of them are still in prison. They were presented to a military court and their crime was wearing this beret. According to Uganda Police and Uganda People's Defense Forces, this is a military uniform. This is a military uniform. Anybody put this? Come here. According to Uganda Police, this is a military uniform. And many of our colleagues are in prison for dressing like that. According to them, this is a military hat. And hundreds of our supporters are in prison for wearing this. Actually, many were just picked off the streets, taken to the military detention. They have berets that they've confiscated from us. They took their picture and they charged them in the military court for wearing military uniform. Now, you've just told us that police yesterday said that having found Bobi Young with berets like the one I'm wearing now before you, and suits like the one I'm wearing, only that these were red. He was arrested and now he's detained at JAT. JAT in full is Joint Anti-Terrorism. That is where he's detained for dressing, for having such attire. I am wearing that attire now in full view of cameras and we wear it. They've not arrested me because they know that they are wrong. They are using that to intimidate our people. Like I told you, music is so powerful, that is why they banned my music. That is why our comrade Marinos was arrested and raped by the military as a punishment for playing my music loud. Fashion is a way of protest. We dress the way we dress because we don't fight with guns. But we beat them by dressing this way and showing up. And before long, we'll even go to discover a new walking style. Those are our new youthful ways of protesting. So the regime is trying as much as possible to fight any kind of non-violent protest. These are some of our ways of non-violent protest. So the arrest of Bobi Young is not only stupid, but it's illegal. And it puts the regime to shame. But again, putting him in joint anti-terrorism detention exposes them even further. We know before long they're going to charge him in the military court, like they charged most of our supporters. Remember that terrorists, rebels that are caught with guns, that have killed people, are not presented in a military court. They're not taken to the court martial. They're taken to an ordinary court, to a magistrate court. But our supporters and our members are taken to the military court. Why? Because they want to plant fear in us. They want to make it abominable for anybody to associate with us. But we say they are joking. We will not stop. I encourage all of you to dress in red, to put on red overall, to put on the way I'm putting on, because it is not against the law. We have challenged them to adduce evidence and convict us for wearing the way we're wearing. But because they know they cannot convict us, they know it is not illegal to dress the way we are dressing. We know the law. And we know the difference between military uniforms and our attires. But they use it for politics. Like I said, all institutions
have been captured, including the military and police. That's why they behave that way. We stand with Bobby Young. We pray for him, and we continue to demand for his unconditional release, because he's not a criminal. It is Museveni and his regime that are criminals. Thank you very much.